ate batugamba nti siwe bavuma abantu kati bavudde kutya tugamba nti bannaye temuddamu kuvuma abantu bantu bina okolagana n'abantu bonna kitegeeza contract yabwe babadde bagiyina eweddeko ate sobola kugwako kubanga egyo yonna miwulenge baava ne bagamba eggwanga abantu baabwe siwe bavuma bamaze kimaze batuulamu ne balabanga ekibiina kiggwaawo ekisooka ddala nze ne bajjo ffe bannanyini people power kakati oli abeere mu nnuku ye ffe tubeere mu people power kubanga ffe bannanyini twagizimbira ku musingi nga sigwa kuvuma abantu bwakwegera mazima nabwenkanya era amazima nobwenkanya ebitutabudde naye kuba ye mukumpanya kakati wabaakuddeo naalangirira nti tebaddamu kuvuma bantu kitegeeza baba badde bakola contract z'okuvuma abantu era kiri kyabwe bakimanyi bakirimu ne babika kabaka ne bavuma obuganda ne batyoboola abantu bonna so era bafiidde mu firimu yaabwe kyensobola okugamba abantu abasinga bavuddeyo lwakubanga babadde babavuma bajjo basajja mivule bonna bavuddeyo lwakuba nga babadde babavuma kati okuvuma kukendedde oba bagambye temuddamu kuvuma olowooza ki ekiddako ebyo byekwasa kubanga contract yaabwe weringa yakuvuma bantu ne bagulawo emiku egivuma abantu balina zi facebook tosobola kusanga olunya ya muntu beyita buwanga bwambwa buwanga wa mmese nze gundi musaayi gwa bobi wani simanyi musaayi gwa nuupu musaayi gwa people power n'ebifaana bye bateeka ku mikutu gyabwe obiraba nga buwanga bwambwa byabafu kitegeera so n'obubbi babwogereko obubbi bubalimu ne Grace Kakooza omuwala we mama America badde agenda okwesimba ekibuga bamubbi balifaanagana aga bamumye kaadi baagala 1,250,000 kyova olwo yavuddeyo n'ayimbira Museveni oluyimba ebyo byonna babyogereko bazze babba abantu bangi bajja bamusa 1,150,000 boogere ku kubba abantu.